Basabo ne banyaba tubaaniriza ku Sakata Vibes nze DJ Senior B the Remix Wizard era tubaletedde episode endala nga tusinzidde mu bizinga by'Essese Kalangala kuluno neera tukyali mu Bujjumba constituency emu constituency zimekinga Kalangala district nga waneera tugenda tutunulidde politics eri abo abeesimbyewo okuvuganya ku kifo kya omubaka wa parliament agenda okikirira Bujjumba abasinga tubalabye abasinga obungi neera munzikirize ku mulundi guno mbanjulire honorable eyasigazira honorable yekka Badda Fred Williams mujja tusanyuwa twade tutravelinga okukomyawo okupikinga data wa phone ekyenyanja kyavudde mu mazzi ne kijja kinyakulako clips ezimu era tugenda kubanga interview ya feno etandikira mu makati naye tubasuubiza tujja kujja ne episodes endala because olukano lutandika butandisi mpaka nga tutegedde ani ayingidde mu August House okukikirira Bujjumba constituency nga member of parliament. Bujjumba constituency no Kalangala yetwaliramu Kalangala town center yonna nga bweri atenga ziri constituency bbiri waliwo Bujjumba n'ekyamuswa zimekinga Kalangala naye nga ye Kalangala abirongenga mu Ssese Islands era mu luno tukozesa hashtag yaffe gye bayise Ssese Votes 2021 bw'ogiraba hashtag eyo giklikingeko ejja kutwala ku interviews zaffe zonna zonna ne emboozi zonna zonna ze tukola ku Ssese. So this time around I want to thank DJ Nice Jose Record FM, thank you Happy Jita, thank you Zulik there, thank you Zulik ne Shurik bonna banjawulo wano ndabira ndi ne maanyi ga mugongo ku kamera nze DJ Senior B the Remix Wizard. Mu bye twayogerako ebisinga obungi Badda Fred Williams yakwatidde NRM flag okugenda mu parliament y'eggwanga ng'akiikirira Bujjumba constituency Kalangala naye ate tali yekka mu lwokaano waliwo bangi nnyo aba NUP waliwo abali independent n'abala bangi nnyo so mu bye yayogerako ebingi ennyo mwe muli okuba nti nno yasinze okukulembera mu nkulaakulana ya Kalangala. So tugenda tandikirawo kilipu zonna alabako zikuyamba kwanga otegeera omusajja kikyayogerako tujja kuddamu tumufune webale nnyo webale dda nze DJ Senior B the Remix Wizard maanyi nga mugongo ku kamera okola ne yogurt sabuni ati olaba ono yogurt omulaba ate ono yogurt mu Uganda fefe kafe tumukola ayitibwa probiotic yogurt yakola ati abeeru kwegamba mu nsi yonna kakati ensi ekyuse ono yogurt wa bulijjo gwe mbadde munywa akolerwa kalicho wa bulijjo tukozesa mata naye okumufuula tulina kirungo kyetteekamu mu nsi yonna ekiri ku mulembe nti bw'obanga olina obulwadde bwonna naddala mu lubuto bukiriyalinga metabolism bw'oba oli emmere conversion ratio wanchi yitentya yemmere gyolidde oli akatono n'ofunamu nnyo kubanga olubuto luba lukola bulungi ate omuntu anywa kuno yogurt ku makya buli kaseera n'onywako kantu bwe kati osiiba weeyagala kubanga olubuto luba bulungi omubiri gwonna guba gukola bulungi. Healthy probiotic yogurt. Yes. Eno vanilla flavor. Gendo masavu matono ddala si byakugeja. Gendo ogugolinga olabe kitegeeza. Kale bonkanga kanga nawe. Era bw'ogenda kati olaba abazungu nga bazze mu strawberry flavor. Yes. Kakati tulina flavor zonna eza buli kala naye kati tulinawo bbiri tulina mu parking ez'enjawulo ez'obuveera ez'obucupa in different sizes ekiraba kati kano kaba katundibwa meka nkamisatu ate kano ka 200 ate nga tukyatunda bbeeyi yaffe naye bw'otuuka e Kampala bwe tuba tanaggwawo tewaba mulala bamugula kubanga yes parking ebyo osanga ng'efaanagana waliwo abaatukoppa naye the taste and the value byanjawulo nnyo naye nga biri Kalangala wano sabuni omulaba oyo naye tumukoleze Ssese soap yes amuka nnyo ate munene ate aba mugumu muwulira yes katono mutiko ameka 38 yes ebe kati nze sibikola kufunamu
wabula kusomesa. Ona ebrandoza nti wali badoli na company nene ngo wabana bekalanga le milimo forfe. No. Nga wala ba company nga ya bidi ko wecho. No. Kyenjagala kiri bweki. Kyenjagala nagambye nti company enene nze mundowoze yange fokalangala. Nungi lete twagala zibeere nyingi nnyo. Wabula twagala cottage industries. Obu company obutonotono. Bu company obuki? Obutonotono. Bu company obu nga bubeera maka g'abantu ng'okozesa ka space akatono tosasula lenti okolera waka tosasula transport amasanyalaze gakusanga waka n'abaguzi bakusanga waka kati olaba nze wano sipangisa nkwankula kyakulabirako sipangisa ate amasanyalaze gali waka siteekamu transport nti ngenda ku mulimu ate bw'obeera wano okola n'emirimu gy'emirala okama wali amata ku makya wali ne bagenda ne bagafumba yogati ne bamunona motoka ziyimira wali ku kkubo ne zimunona nensigala nga nkola n'emirimu gyange emirala wadde nga bampummuzaamu naye ate kyampa omukisa okwongera okulaga ki okwongera okulaga abantu biki abantu bye basobola okukola era abantu abaali balowooza nti nkola business as a person no, I'm developing skills for this generation. Biki bye basobola okukola. Omuntu notobeerawo nga weekubagiza ate nkyaleeta ebirala bingi. Omwezi ogujja ngenda kusomesa abantu toli musiraamu ndowooza. Kankyogere bulungi. Okulunda embizi. Mu nkola etawunya ne bw'ozirundira okuliraana awo. Tetukumalako mirembe ate tewetaaga kugenda ngenda kwoza kiyumba no gwokola kimu kuziwa lyakulya byokwoza ekiyumba tebibeeramu tewunya ate tolwala ate maani tezirwala bulwadde ate zikula mangu yes tulina enkola gye tuyita obuwuka bwe tubukola mu butungulwe obuwuka obutubuzaazisa era ngenda somesa abantu engeri gye tuzaazisamu obwo obuwuka microorganisms ezo ziyamba okulya obubi n'omusulo ogubeera embizi byefuse mu bisaaniiko ebibeeramu kakati ne bikala kakati ate obubi obwo bwebeeriddeyo yennyini buba bwasigaddemu ekirungo emmere etali digested bulungi eyina n'obweddiza neddamu ate neebulya n'okendeeza ku kosti y'emmere ate wayini naye tumukola wano ono bamuyita sese wine tumukola mu bitooke byenaleeta kuno baite bya fiya matooke naye ono bamutumya n'okuva egundi okuva emasaka motoka ziyimirira wano ntekera mu cupa 10 otekera mu cupa bweziti sales representative ene chupa ya meka ebiri kitundu ono red wine white wine yes ate tusobola okukola mu birime byonna fene ngakuba fene katwagala abantu balime fene mungi ate fene asobola okukola ki okudda enesesa alinga binazi naye namunoonyerezaako dda Kaka wenyine kanyongereza ku bintu binasinze okulaba eno ng'ogyeko ebinazi ebirimu obulemu ne ovakado gyali very good ovakado gyali mulungi tomulaba oyina naye kati waliwo n'ekika ekirala ekika ekya ovakado we twandyagadde abantu tukole ki tulime ewa hash kubanga alina akatale k'amaanyi nnyo ate akula mangu kati ate ebyo nze mbisobola kati mpulira n'obulumi omanyi wano nsobola obikola naye bw'obanga ate oli mukulembeze weeyongerako amaanyi ag'enjawulo okitegedde okutuuka buli wamu buli office because you have that what representation capacity gye weetisse njogerera abantu beekalangala n'ogenda mu ministry eno omanye erina facility nze ngaakulembera abantu beekalangala mutukwasizeeko wano ebintu byanguwa tebeeranga wano ng'ogenzeeyo sekinnoomu kati olaba sente nyingi ezibeera mu gavumenti yonna naye omuntu bw'otuba bukalabakalaba nnyo tosobola kuzijjayo era obulya buwulizi bajeti yaiseweyati beekalangala tebafunyeeko webityo weetaaga omuntu ali aggressive omuntu amanya ekyokukola ate omuntu abitegeera ate ng'alina ne passion yabyo ng'abyagala kakati nze ndowooza gwe mukisa
guno bannakalangala gwe balina okulaba nti tutwala omukisa guno okusolovinga ebizibu ebiriwo mu nsi nga tweyambisa abantu ababitegeera nga nze kiwulidde ssebo kubanga ti osobola okumbuuza ku bintu byonna ebyokwekulaakulanya omuntu wa bulijjo nova wano nga naawe ekyamusinoga nti ntandikira ku kireero ngombolidde bingi nnyo nogamba kiki kyenkaddiwa nakyo kuva mu buvubuka mbere n'omulimu ogwange ogundi mu mutwe waliwo emirimu kati gy'olina nga bw'onoweza emyaka 4 tojja gikola oli mutuufu naye ng'ate olina osobola ofuna omulimu nga neweweza emyaka 7 oba ogukola otuula nga mwana wange tabula ati mwana wange kola bwoti ako kajjeeko nga gugwo ne bwe bakugoba ku kyalo n'ogenda oba ebutambala mulimu gugenda na mutwe ne oba tugenze na kintu utuukeyo ng'otandika bulamu naye sigamba bangoba ku mulimu kakati ndabye ennaku sirina kyakkola nali manyi kiri ate bakingobako nedda ssebo nde kati wotungoba wano nogamba mboba okoze kinene nnyo ngenda ne skills zange wona wontuuka bwentandikira kipya kati ekyenjagala abavubuka the contemporary generation ab'omulembe guno kyenjagala buli muntu abeere ne skill practical skill yes olina okuba wasoma oli accountant yes by'accountant ojja bikola by'accountant ebyo bijja kuyamba mu bizinesi zo bikuyambeko buyambi okulaba nti mbala bulungi biki but every person in Kalangala should carry a practical skill mu mutwe gwe wano ate nga tusobola okubibafuna nsobola okubibasomesa ku sente zange ate nsobola okubawa ebyokulabirako n'ebyokugezesa onale bwoba bino byogera lwakunoonya akalulu sebo kati mbadde mu kalulu gino emyaka 5 mbadde mu kalulu taata nedda sebo mbadde nkola ng'omutima gwange nze ate nakola bingi ne bwe nali sinabeera mubaka wa paalamenti olaba ebintu bingi wano Kalangala bye nakola natandikawo ekibiina ky'abalimi kye bayita Kalangala District Farmers Association. I was a young man nentandika ekibiina ekyo nengatta abalimi bonna ennyumba eri awo Kalangala wogenda farm school nenjizimba nenteeka mu office nentandika okusomesanga abalimi nembatwala abalunzi kwabwe mulimu oguliwo mu kyalo kulima na kulunda kakati kumule ogwo awate navaawo kati nsomesa abantu how do we add value yes bayiga okulima fene balima okuyiga ovacado tunabitundanga bwe tutyo ovacado kya siringi 2 nze bwompa ovacado okumutunda siringi 2 obonzise nebajagala ovacado mukolemu emizigo ebya sikini kyovacado kimu bwe kyotunda 2 nekifunemu 10,000 nga sirina na nnimiro okitegedde kati yerevo gyendowooza nti gye tusobola okwanganga okusoomoozebwa kw'abantu yes tubasomesezza okulima balimye kitonotono naye ate bakitunze bukolokolo really no tulina okugattako okuadinga value ku buli kintu kye tukola nga tweyambisa ka tekinologiya kali kinagambye kyensi eno kati you must embrace technology okusobola okubaako engeri gy'okyusa ate ekyo tekyandibadde kya sese yekka kyandibadde kya Uganda yonna yes ni mu kibiina kya NRM nga wenyisi wesika sesise mbadde jasi njagala kukubuuza abavubuka nga babadduseeko kati nno kakubuulira abavubuka nga babadduseeko ne bagenza mu NUP leero si tabbu naye nambeemu omuntu oteekwa okubeerako w'omanyiddwa NRM is a party nga NUP weri party kisinziira ki ky'oteeka mu party eyo gitwale nga box box enkalu is bwetyo bwebeera ye NUP ye NRM ekintu ekisinga obukulu kiki ky'oteeka mu box eyo mu box eya NRM bw'oteekamu baddanga ovacado oba eryenvu nga ddungi ne box tejja kuvunda ate neya NUP box eyo
bw'oteekamu eryenvu nga ddungi nayo tejja kuvunda naye bw'onoddira bokisi emu ku zo n'ogiteekamu eryenvu ne limala nga si ttuufu ne bokisi oba ogisse kati nze ndowooza amannya tugalekewo yes badda wali kakati mulungi ye mulungi ali mu bokisi ya NRM nti ye kakati gwe lwaki omukyawa biri bintu by'abazungu bibiina yes ne twagala muntu atutuusa gyakola ki gye tulaga ekyokubiri nalowooza abavubuka bano baagala ebintu bingi really nze mu busobozi bwange kati njogera ku kiriwo kati wa gye nsobola okusika ekintu ku budde buno wenkyayogerera wewakyali obuyinza n'obusobozi kakati ate byenjagala okugjayo eri obuyinza n'obusobozi ndeete nyamba abavubuka bano watali kusosola oba NUP oba wa Jema oba kakati bonna bayambira wamwera wembeera nze sisosola n'olwekyo ekintu kyogamba nti mbadduseeko tekiriyo ate nkolagana nabo bulungi nnyo era bandabanga badda kakati so bwontuma omuntu nti genda kubanga bavuka kibanjagaza banjagaza busobozi kubasikira mbaleetere kati ku budde buno wenjogerera bwontuma amanda ngenda wali kyoto kati ekyoto manyi wekiri kangendeyo ndeeta amanda bwe busobozi sikugenda ate kunoonya nku sigenda kunoonya nku ezitanafuuka manda wakati banjagaza saawa eti wanga kyenkyalaba lwaki ndeka ekyoto ekiri wanuluka ngende nzijeyo amanda nyambe abavubuka watali kusosola so sibadduseeko wabula abayiiyiza ekinaabayamba bo kiriva eri bo ogande omusajja ono atuyamba twayise tumwegattako mu njogera eyaabwe nga bwe baagala okumanya bw'ogattagatta emyaka 15 gye waliyo mu palamenti kiki kyebandibadde bakwenyumirizaamu oba baba bakyebuuza obalyawo ensonga lwaki bakugjayo luli kiki kyebandibadde bakwenyumirizaamu bandibadde banenyumirizaamu nabemu abavubuka baagala nnyo emizannyo omanyi sports abavubuka buli bazannyamu bafuna emikwano ate buli bazannyamu bamanyagana buli bazannyamu bwongo bukyamuka badda bupya kakati ekyo bambi bakimiisinga nze nabeeranga wano nga ndi MP nendaba ekizinga nga kibumbujja buli mwaka nga wabeerawo tournament ate buli kyalo nga kitekako ttiimu nga njiwa omujozi omupiira n'ebigenderako buli mwaka ate nga nteekawo n'ekikopo baddakapu era nakati nebaobuuza buli wamu baddakapu bagimiisinga naye mube bagumu ekomawo wabula myezi eki ena kakati ekyo si kyekyokka nagabanga basalizi nga nnoonyeza bambi tulina abaana bagezi wano oba kulya bya nnyanja mitwe gya bya nnyanja abaana nga bagezi bazibu kakati abaana abo naye nga bambi bakadde baabwe nga baavu okitegedde naye nga ate bayise bulungi abaana abo nabalondobangayo nengenda nembanoonyeza basalizi naye kakati ani abayamba bambi ekyo nakyo bakiriisinga ngaabavubuka ekyokubiri baagala nnyo omuntu ali accessible approachable omuntu atuukiririkika ne basobola omubuulira ebizibu byabwe nga bo nosolovinga ebizibu ebibakwatako obudde obwo ekyo bakimiisinga ate ekirala bakimanyi nti nze nsobola okubasomesa biki ebyokukola n'okubawa amagezi nga woolaba bino byonna asibyekolera nkolera kusomesa abantu balala okitegedde kati bwe basuba omuntu nga libati basubiddwa ebbanga lyewali oliri lyonna twasobola kukolayo offisi ey'omubaka wa palamenti mu Kalangala ng'oyagala abantu bajjeewo ekyo kyoyagala amaka ogafuula offisi y'omubaka sebo wange offisi yange ebaddewo okumala emyaka gyonna nagirimu nga sinafuuka mubaka wa palamenti
kubanga nayamba ngo coordinating emirimu gy'abavubuka nali nkulira abavubuka mu district eno okumala emyaka egiwerera ddala kati bwe nagijja mukulira abavubuka nengikyusa nefuuka ey'omubaka wa palamenti wadde abantu basinga kwagala kujja waka ate nange nkyagala banfiiringa ogwo okitegedde biri ofiisi bajja ne wajja ewaka awulira emirembe okitegedde era ofiisi eyo bwe banzijaayo omubaka wa palamenti kati nagipangisa abanira bwe bafunira endagamuntu wenyini eyo yonna ofiisi gyolaba kati yonna tekwaliko kintu kirala yali ofiisi ya mubaka wa palamenti ewa Bujumba oba obuuzi ono waliyo ndowooza bikutabudde nze yange eyo ofiisi erimu nira bwe mufunira endagamuntu nabeerera memba wa palamenti nali nagiwaayo nga ofiisi ya memba wa palamenti nga mbaterekeddewo n'eddwaliro erijanjaba abantu ku bwereere omuzigo ogumu gaddeddeo eddwaliro omuzigo omulala nga ofiisi yange manyi ga mubaka ate nga newaka bajja kati ebyo byobuuza bisaana kubuuza bano abaliyo era wenyini kusinziira ku byeboogera beebuuza kiki kyokyayagala mu palamenti biringa bisatu wenabadde oluna akawungeezi waliwo neyaŋŋambye nti omubaka bw'abanga alina kyeyalekayo akitugambe tukimuweereze sebo wange nkubuulire abantu bennyini bebampita nkulage bebampita tukwegayiridde komawo twatomera twamanya ebintu tebikyatambula enkulaakulana ekonye okuva lwewagenda mu gavumenti tetuddangamu kufunayo ka projekiti kapya mu Kalangala wano okuva abadda lwe yava wano tewali kipya naye ku mulembe gw'abadda buli mwaka buli kisanja nga babeerayo ekipya buli kimu emmeri ebinazi feri enguudo amasanyalaze amazzi twali tukyayiwa n'ebirala bingi naye okuva lenavayo tewali kipya nga gavumenti kyeweereza ekyamaanyi tewali kipya ng'omubaka badda kyatakolangako ekikoleddwa okitegedde kakati nze ani ava mu bantu baneegayiridde sebo komawo tukwegayiridde komawo badde njagala kulaga wano abantu oba n'abalaba nga bwe beegayirira komawo okitegedde kati nze ani ajeema sisobola kujeema nakati ebintu bingi nnyo ate n'ekirala nomubaka nabeera mu palamenti nga tateesayo wadde ekigambo n'ekimu wadde n'ekimu gwegenda ku Hansard ondabireyo tiyateesayo kimu okitegedde yensonga lwaki nze sobola kukkiriza kuntwala bwe batyo Kalangala nakonanga nange badda wendi ne batandika otujerega bajja tugula nga nange badda bangula ne batandika okuwoza abantu be Kalangala bakugula nga nensirika nentiririra abantu nedda sebo ne tutandika Kalangala enkulakola nayo nedda emabega twali tulese oluguudo lwali wakugwa mu 2018 chorus there was no follow up sente bazijjako ne bazikozesa mu nguudo endala kati ebyo byonna binnuma ate nga n'abantu bibaluma abantu bafuna oluguudo luva ebugoma paka emulabana lwandibadde lwaggwa dda kuba kolasi naye kati n'amazzi galuyingiramu dda kubanga lwali luwedde besi ng'ewedde nga kusigadde kuteekako inchi 4 eza kolasi era nga zibaliriddwamu obuwumbi bwali 23 era nga ziteekeddwa mu budget naye kati awo lwaki ekyabaawo tewali folapu kakati amazzi enkuba etonyedde emyaka 4 galuyingidde kati lonna lwetaaga kuddamu ate bupya kati ate tebugenda kuddwamu bupya kati balina kukola na design mpya ebintu ebigenda ate okutuzza emabega emyaka nga 3 so nga kati tukyandibadde kyava dda mu ddiiro nga tuli ku kintu kirala abantu ekirala kye bamiisinga nze mu bizibu byange byonna nababeererangawo katolaba abantu banoonya gwe bakaabira nga balina ebizibu abiwuliriza afune solution tebamulaba bababogolera bogolizi nakubewanirako n'okubavuma banange mugende mukole muleki nedda ssebo bantu oba mukulembeze olina okuwuliriza kakati olaba ku byennyanja ebyennyanja
olaba nali nteeseteese okuteerangawo abavuka abantu basobola okugenda ne beewola obutimba nga bavudde mu nvuba embi ne bajja ne beewola ne batandika naye kaakati oli yasuubiza kino ngenda bawola tabala totenda kyaba abantu babako ebinyanja ebyetaaga okusolovinga omubaka wandibaddewo n'obawuliriza n'olaba ekyokukola ne musalawo ekintu ekiyamba abantu bonna naye kaakati babanga bakunoonya tebakulaba wabogolera kati gwe abantu mbaleke mu kubonaabona okwo nga ninga atalaba nabadde njagala okulaga nti waliwo abantu bangi babadde bajja bansaba olaba omukyalo oyo obalaba ndowooza obawulira Sanje chagwa mukalwa kagwa nali simuwagira era namulwanyisa n'okutumiza okukafuna tambula kafuna n'okufuna batanga omukuwa ndabiri mu yala akomewo mu kisande kino kuba mwenyumirizaamu bingi ab'emikwano bannabujumba mwenna okitegeeza kwegamba kyenjagala okugamba nti nze kati abantu mbakole ntya banegayirira ku Facebook ku WhatsApp balala bajja ewaka oyagala nze mbajemere ekyo kibayita people power ekituufu ddoboozi ly'abantu maanyi g'abantu kati nze mbajemere ekitegedde oyagala bankyawo obulamu bwabwe bwonna ate bali bamanyi nti kati mwaba preachinga enale mwaba preachinga ekkomo ly'emyaka ekkomo ly'ebisanja ate mwaba bikyusakyusa tewalikoze nga example kulwokwagala banakalangala noleka wati newajjawo omupya toyagala nkyukakyuka onalema kakati kuno tulina envubu bwe zikula mu kiraalo nga mulimu ennume nnyingi ennume ezo mutereka bulesi nti banaye mbalekedde mutwale yes wateeka okubeerawo ennume esigala mu kiraalo mu haadi eyo ennume egi ziyinza okubeeramu ennume 3 but to show ability nti osobola okukuuma ekirwalo kino you must compete olina okwetaba mu lwokaano abantu ne bakola ki ne balondawo oba amaanyi go mu bantu ne gakweyimirira naye olaba n'envubu zikikola bino si byakulekera ndekera gundi ekitege nange tewali yali yandekeddeko ate tekibangawo tebandekerangako nvayo nenzija mu bantu nga kati bwenzize kati n'abalala ne bakola ki ne bajja awo abantu ne balondawo oma mbalekedde kwe kulekera okwo okitegedde tewali okulekera nti banayo ekifo kyange nkikuwadde nange simusaba mukulu opondo sikusaba nti ndekera nedda ssebo wabula abantu basalewo si byakulekera wabula byabantu kusalawo tebagaba bugabi nti nkuwadde kintu kye kiri mu palamenti ekyosobola kuweereza abantu nkimiisinga kuba bavanga eyo bemutambala ne bakuyita nobakugamba nti nange kino kituluma ate buli lwensolovinga ekizibu ky'abantu mpulira essanyu buli lwensolovinga ekizibu ky'abantu waliwo etwali wano olwasooka ekizibu kyali ky'abasomesa n'amayumba g'amasomero mu Uganda yonna nga gavumenti zennabaako weekola nasobola okumasitiza minisita n'akireeta ne mu palamenti nti projekiti ey'okuzimbira ennyumba z'abasomesa Kalangala yebeesooka yaliko nalebo Namirembe Bitamazire omanye essanyu linawulira ng'amasomero gonna ge Kalangala bagazimbidde egundi nga tebanazimba mu Uganda wantu walala nempulira essanyu waliwo etwali nga tuwaana ne bannange mu palamenti okuzzaawo emmeri y'e Kalangala bwe twamatiza gavumenti okuteeka buwumbi 18 bwe buti pa ne buteeka mu bajeti obw'okuzimba emmeri netandika okuzimbwa wali ebizira kampani yava e Netherland netandika okuzimba wano omanye essanyu linawulira ng'ekizibu kiwedde enjala n'egwa wano e Kalangala abantu nga bali obutooke babuyitanga musa bwe basogolangamu omwenge ng'enjala egudde
nga badda nnina okunoonya solution nengende enamulonge nembuuza nasayansi bannange ne bampa amagezi ekikiro ekitooke ne tujja tukigezesa twakigezeseza Mugoma teweetaaga kusalira teweetaaga kufuuyira teweetaaga kulimira newokirima mu nsiko fe abavubi eno tetulina budde bwakulima nsuku zikkalidde twagala genda kwevubira teekayo ekitooke gyoyunje nga tozze mu kubonaabona nnyo nakulima kikulira bba mu myezi 9 nenkireeta wano nekisolovinga ekizibu kyenjala nendeeta n'amalagala agakula amangu nga tegalina ekiriisa gawooma ate nga gabala nnyo mu myezi 2 kitundu ng'olya kizibu kyenjala nenkimala omanye essanyu lyempulira ng'okoze achievement eyo kwegamba ekyensuwa kweyambisa buyinza bwa gavumenti kubanga muba mu bumpadde nengatako obusobozi obuyinza bwa gavumenti n'obugatta ku busobozi bw'abadda n'osolovinga ebizibu by'abantu equation eyo gitegeera obuyinza bwa gavumenti plus obusobozi bw'abadda equals solutions for the people. Thank you. Bana wayogedde ku buvubi. Kalangala emyaka 15 maraga yali ayina abantu abali mu mitwalo ng'esatu n'ekitundu. Right now Kalangala emu abantu abasoba mitwalo 10. Yadde teginatuuka bulungi. Kale nga 8 nga 7. Okay. Bwewetegereza ebyenvuba biringa ebyalinyulwamu eggere nti bateekawo emitendera omuntu mwalina oyita okuvuba nga tegisobozesa muntu wa bulijjo abantu abasinga ne banga tebakyasobola kuvuba abantu bali bubi enteekateeka yeriki ku kuyamba abaali abavubi oba abatalina mirimu mirala okujjako okuganyulwa mu nnyanja ekyo kirungi nnyo kati embeera kyekiri kye nakusookeddeko ekyanasoose okugamba nti abantu abavudde mu buvubi olw'obusobozi obutono naye ng'ate gwe mulimu gwe baagala kakati obusobozi bw'abadda we bweyingiriramu gavumenti etuyamba etya okusobola okufuna abantu bano we basobola okwewola ne bwe zisente ne bwe zitabazange naye za gavumenti kategenda teekamu zino zowulira ez'emyoga okitegedde naye esobola okutukola enteekateeka ku budde buno esobola okuyamba abavubi ne basobola okubaako we basobola okujja akasente ate ne basobola okutandika emirimu egiri mu mateeka ne basobola okutambuza emirimu n'obulamu obwabwe ekyo ekintu kyetaaga ng'oli mu palamenti wali n'okitunuza mu gavumenti nesobola okukikola kubanga luli emabega yali kyenateekawo obukwakulizo bw'amaanyi bubagoba yensonga lwali kyali tekyetaagisa kuba buli muntu yagendanga ku nnyanja n'avubanga bwakola ki bwayagala ekitakyasobola kiba tekyasoboka gavumenti werina okuyingira mu kubanga abantu bonna baayo abalina obusobozi n'abatalina nabo baayo kati bano batalina obusobozi werina okuteekamu amaanyi okulaba bo ebayamba etya baleme kusibeerawo nga baliwo okubonaabona buki bwenyebwenyi bajja kufuuka ekizibu so kati ekyo kisoboka bulungi nnyo naye ekirala singa ojjukira emabega eyo waliwo emisolo egyali ku nnyanja wano ssebo omusolo gwagundi omusolo gwakino byonna ngaagenda kuli ate eri limu paka we twatuula mu palamenti tugamba nange ffe tukiikirira abavubi gino emisolo egimu gyakimpatiira emisolo egyo nebagitema ate si negikendeerako kati wetwogerera ndooza tegikituka misolo 3 naye olugyabanga emisolo 6 byonna nga ndiweebwa omutuki muvubi omu bambi nga babeera banyigirizibwa naye katusobola nokukola ekisingako yes babeere nebino ebivubisibwa bikendereko kuki ku price ate n'ekirala gavumenti eteekwa okuyambako nayo enyini mu lutalo yenyini lwekola olw'okulwanyisa envuba embi nti ebikozesebwa ebyo mu nvuba eyo yandibitangidde twabiyita ku nsalo ne bijja era bitundibwa mu maduuka e Kampala okitegedde ate gavumenti terina liiso welitakola ki welitatuuka kati guba omulimu mwangu nnyo okubitangira eyo ku nsalo n'okubitangira mu maduuka ng'etebinatuuka eno oba abantu babona n'emiggo egya buli kaseera okitegedde ate gavumenti okujja kuga nti erina weeteraba
ne gavumenti erinawe eteraba erabawo buli wamu erabawo kati bweba erabawo lwaki ebyo tebicontrollingira eyo nga tebinatuuka eno okubya abantu miggo gyabwere kati awo obukulembeze bwe bulina oyingiriramu kwegamba buli kintu nokifunira solution etemenya abantu ebbanga lyomaze mu byobufuzi tolinawo omuntu gwotunulya nogamba nti ono mubangudde singa mbankoyo ebyobufuzi yayinza okutwala obuyinza oba obusobozi bwabadda mu maaso mbalaba era mbagaliza naye bakyabula mbalaba naye bakyabula kati ekizibu okupapiriza kalibagera ne bapapiriza ne bateekawo omuntu kati buli muntu akaaba buli muntu yeewuunya yajja atya biki oluusi biva ku graduate ezibeera mu bantu linajja n'alimba wano olaakola ati ne bagira naye kakati mbalaba basoomu bangi noga nti omwana ono ajja kubaamu amagezi singa obatunulidde bayinza kubanguka bayinza kubanga basobola mu bbanga ki okuva kati lwaki tokindekera bisanya babiri mu maaso lwaki tokindekera ekyo nsooka enkola abantu kye bansaba kale ekyo nkirese ekirala lwaki NRM mulina effujjo kozi twali tumamanye ng'abantu abalidinga mu kukulembera naye ekintu kyemutulaze mu kulonda kuno naddala mu kamyufu ka lockdown kano akakalantini kafiyu abadde kakambwe era lwaki gwe eno tomubadde nakamyufu kuva omubaka wa NRM kakati ekyo bakimanyi bamanyi amaanyi g'abantu wegali mubadda bantu batidde okuswala ngende bantu basimbe layini ebekude kubeeri nga bakusembye nabo mu famire yo nga tebakusimbyeko njogera amazima gwe oli wano bamanyi amaanyi g'abantu gali mubadda bamanyi kyendi mu bo bebanze nze bo kakati omuntu yagambye ngende wali basimbe layini badde asimbye wali nze nsimbye wali n'abafamilera bange mbalengere nga bonna bawese banzeeri ndibasonyiwa bwe bawanika ne sente badde bamaze osasula miliyoni ezi ne risiiti bazirina baze basenazo mu nyumba zabadibiridde oba wabayitamu wano nobagamba sebo kyenali nsinga n'okwagala bajje ensierabe layini eve kuno ewete nali nkyesunga naye nabo bageviwalaawo nebaga nti wa siswalira bwerera nejajjaga n'okukyanaku ndooza abantu bakwagala buyinza ekiyitiridde tekyetagisa ekyo kakiba kiri mu NRM basi NRM kyanaku okulaba nti ebyobufuzi abantu babitwala okutuuka kwebyo eddaala nolaba n'omuntu okuva eri n'anvuma riyali waliwo omuntu anvumidde emyaka 4 akerera ku nze n'avuma oyo badda mwasa oyo badda kino simuddangamu wadde ekigambo eki I think I'm the most peaceful person mu nsi wano kubanga nze sirwanagana nansi segedde ogenda kunvuma kiki batanvumanga ndyoke nkuddemu banvumye bankookedde waliwo yajja n'agamba natwala emmere mu gundi mu kalantini awo agenda n'emmotoka yange eyo gyolaba nga ngijjuza ebintu bayitikulamu nga balaba aba TV ne bakwata kakati ene yaliyo ndoza ne bamugamba wange omusajja wo atutte emmere gw'oli kuki kwani mu Uganda yonna nze nasooka okukiraba ti abantu bambi abali mu mbeera eyo beetaaga obuyambi yes kakati nodoli naye n'agamba naye mufune yawo ebokisi y'amazeemu n'amatooka 2 kwolonga gagula 15,000 mu kolono kyagajjukira ndoza yawaayo omutwalo nga gumu n'ekitundu nakula enkota 2 oba namba nziwebiki kakati bwe yalaba ebyange abeera ku rediyo badda yeekubisiza emmere bande babanga batwala kalabaya za buwunga twala amatooka 2 kyamazima bande tiwalabanga looleza obuwunga nga baka bazitwala atwala amatooka nakati avuma badda yeekubisiza ebifaananyi ku mmere yange gyobera nti yali loole nze ebyange byaliwo byenajje binaleeta byonna assortment of things naye
n'avuma n'awaayiriza kakati nze nga badda very peaceful person saagala ebyo oba omuvumavuma olikolaki olisirika ate oliba omenye eggumba ekikulu abantu bantegeera kikyendi kyekisinga obukulu kakati so singa abantu bonna bakola bwe batyo ebyobufuzi nebitakutuusa ku mbeera yakulwana yakuvuma yakujolonga really abantu ekibuzo kino kiyingira okujja ansayo ogimpenga omukulembeze oba ng'omutuuze w'okukitundu abantu abayingira mu kalangala n'abafuluma abazze okucakala abazze okulambula n'abakolera mu bizinesi munnakalangala abafunako okusomoozebwa kw'amaanyi bafunako naye nga katono okitegedde kubanga bwe bagenda ku biiki kye basobola okufunako abatuuze bye biki aba biiki bye bagula okuliisa abazze n'ekyokubiri abakozi abakola directly ku mabiiki ago bavaawa kakati abo abakozi bwe babanga bamukalangala wano kikiba kirungi banakalangala olwa bafunyemu naye ne babanga bavudde ku lukalu baba bannayuganda still munnayuganda bafunyemu naye kiri kyogambye nti bannakalangala aitha nga bakolayo direct oba they provide services and goods ku beach ekyo bwe kibanga weekiri era kibafunako tewali nnyo kisingaawo bw'obanga olina kyosobola otunda katula wano yogati ono bw'abeerawo ku mabiiki bamwagala bw'abeerawo ku biiki baba bamwagala kakati nze nange nempaayo ki nange nentundayo nange nenfunako kuba bakeera wano ne banona yogati ne banona manyi bagala nnyo ebintu bya wano twagalayo sese wine twagalayo sese island diary best diary ebyo nange nga nteegakaawo nange nga nfunayoko kati tulina okunoonya biiki bwe zibeeraawo ffe tutundayo ki kati tulina okwongeramu ekirungo nga crafts obuntu obukoleddwa obuli unique nti busangibwawa ku kizinga kalangala ng'oli asobola okwidentifyinga ne kalangala ti akantu ako kanjawulo nakagula kalangala akalabo nakagula kalangala nakajja kalangala ebintu ebifaanana bwe bityo kyekintu ndoza kitwetaaga okwongeramu okulaba nti abantu obutenjo bw'obugoye obw'enjawulo nga ffe bwe tugenda ezanziba n'ogenda okukyalako ezanziba n'otuuka eyo n'obuntu obwa bulijjo nosanga oli atunda ekikofiira kibaluse mu binazi just bakiruse mu binazi mbuzanziba hati okitegedde kandi ffe twetaaga okukolayo obuntu obuli unique okwongerako kwebyo era nekintu kifaananako bwe kitu nze nga nze kyanneewunyisa nti omuntu bw'ava ku lyato wali asobola okuyitamu mu kalangala town paka waagenda okusula era n'okuddayo bw'atyo kalangala town tewaliwo kifo omujjudde ebintu nga tugeze ng'ekifaananyi kya museum oba ng'olaba nti oba national library nti omuntu ajja n'agenda mu kifo ekyo n'asoma ku bikwata ku kalangala ekifo ekyo nga mwabakulembeze mukirowoozaako oba idea eyo nze nange manyi nti bannaffe aba beach balina association yemu ku idea gye twabasaba bagiteekemu kuba kakati ffe ng'abakulembeze tusobola okunoonya obuyambi naye abantu bennyini abakifunamu obutereevu bannaffe abamabiiki bandi mu association yaabwe byebimu mu pulaani yaabwe kibandibadde bateekamu ffe ne tukisapootinga kubanga real kisinga ate okuyamba bo kubanga abagenyi baabwe baba bavagaziyizaako ku bifo bibajjanga okubatwalako n'ebibasanyusa n'ebibasikiriza nze no ndowooza nti association ya hotels and beach owners association eyo kyekimu ku bintu ebingi bye twandibasabye bakole ki batuukirize gavumenti ebenge bakwasizaako nakasembayo kino bugayavu wama bakulembeze okuba nti temulobinze n'omuggundu okulanga abavubuka bano ab'omukalangala ebbula ly'emirimu lino likenderako nga mubasindika mu ezo companies oba NGOs ezirimu kakati
ekyo yinza kivunaana aliyo kati sabanza akitegeera nze nyingirewo ng'abitegeera era abikola bulijjo era nga bwenzize nga mbikola olaba bwetwaleeteeyo kampuni ya Bidco twafuna abakozi abakola mukumpi nga bagenda mu 2 wadde abasinga obungi nga bava walala ku lukalu naye nga bannayuganda which is good kati ebyo nze kafulu era ku mulembe gwange byonna mwabiraba bwe twabituusa kumpi buli kintu kyolaba wano Kalangala ekyenkulaakulana badde nkirinamu omukono era bwe kibanga bwekiri nga sikirinamu kyogere nga tumaliriza njagala otunule mu kamera eyo obuulire bannakalangala kiki kyebabadde bakusubwako era kiki kyoweteeseteese nakyo 2021 2026 mikwano gyange abalungi ennyo bannakalangala mbebaza olw'okunjagala owenkaniddeawo era mbakakasa kano kemunsabye tukomewo tukwasaganye enkulaakulana ya Kalangala mbakakasa nti egenda kuddamu etumbuka ate ku sipiidi ey'ekitalo ate n'ebipya ekirungo ekipya kyengenda okwongeramu kigenda kuba kiyitirivu mu byenjigiriza mu byentambula mu byemirimu gy'abavubuka ne mu byembeera y'obulamu bw'abantu mu byobuvubi ne mu byenfuna mu byobulimi n'ebirala byonna so mbasaba bannange tukwataganire wamu mumpagire ate tuddemu tutereeze Kalangala ate addemu adduke ku misinde egyayiriire enya basaba tufube n'obulwadde corona bukyaliwo COVID-19 akyaliwo banaye tubeere beegendereza nga mu mirimu gyonna gye tuba tukola tusobole okusigala nga tuli balamu nga tukola ebyo bulijjo minisitule y'ebyobulamu ne gavumenti byetulagira okukola sigadde mbagala nnyo mwenze nze mmwe nja kutuukiriza essuubi lyammwe bujumbeddeyo ku ntikko. Alright, thank you so much. Nze DJ Senior B ndimekusuza mwebale nnyo bale ddala okulaba kyalinga kalinki kano bw'okalaba waliwo munasese oba omusese oba munakalangala atali wano right now ng'ali oba mitalo amangi oba bitundu ebyenjawulo bwe kalinki ako bwe kamutuukako ajja kutegeera ki ekifa ewaka ate oba oliawo kimuyamba n'okuba nga yeetekateeka okudda alonde omubaka oyo gwe yeegwanyiza. Mwebale nnyo, Mukama.